Fred Kajubi alias Kemiko Ali. Mwachi ulida bulungi abana abali mu ggwanga erya Butuluuki. Bwebavaayo ne bagamba bategese okwekalakaasa. Era abaana abali mu ggwanga erya Butuluuki baali bateesetese okugenda ku kitebe kye Ankura. Ekyo kyali kyakubuzaabuza kubanga akazito bannayuganda ke baali basitudde era ke baali babataddeko n'abamu okubasanguza nga tujja wano ne twogera famire zaabwe ne twogera abaana baabwe okuli Stefani Mubiru ne gyazaalibwa ebintu bino byabatiisa era mu kino bwe najja wano ne njogera ne nsoma ambasada Stefani Mubiru ewaabwe kamuli gyazaalibwa ku kaalo mutukula abaana baagenda ne bakola kye baakola era sigino neetambulira ddala bulungi. Ambasada Stefani Mubiru ng'ali ne banne abanyampi ababaatunda entegeera yaabwe ng'era bo tebaagaliza ggwanga Uganda. Muganda wange akazitokemu abateekako ne ke tubataddeko n'abo abaali mu lukwe era abalulimu olw'okuwamba Fred Kajubi Lumbuye baakimanya nga bwe twabategeeza nti waliwo ttiimu gye twasindika mu ggwanga erya Butuluuki okulaba ng'enoonyereza ku nsonga ya Fred Kajubi Lumbuye. Ttiimu eno bwe twabasomera ebiwandiiko eby'enjawulo ne twasanguza n'abantu abamu be mwati okwogera olw'okubanga mulowooza bagenda kubawa abamu obusente ne mutamanya nti munnange sente zisobola n'okussa era ozirya ne ziggwawo essente y'ekibi oba tosobola gimala. Fred Kajubi alias Kemiko Ali ebyo byonna nga bibaddewo eyali mu Ambassador's Chamber Ankura. Ambassador Mubiru yakubira bakamaabe n'abategeeza omulimu gulabika guganye ogwa Fred Kajubi Lumbuye. Bakamaabe ne bategeeza lindako bakamaabe ne bategeeza ttiimu gye baali basindise mu Butuluuki nti ensonga ya Fred Kajubi Lumbuye erabika ekutte wansi ne waggulu kubanga international community n'amawanga ag'enjawulo ne bannayuganda n'abantu ab'enjawulo bavuddeyo okulaba nti batuweereza messages ezitulaga nti tugenda genda mu katyabaga ne banoonya ngeri ki gye bayinza okuteekako Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali emisango egy'enjawulo ebyo byonna ne bigaana. Ninda kukati ni malo kutereza wano kati ntandise ntandise ono kamalo mutereza kulia nebategeza bakama babwe nebabategeza nebabalaga nti biganye mwami Museveni ne government ye njagalo bategeza bana Uganda nti akazi toke mwateekawo nembeera eno ye kyalemesa government ya Butuluuki yo nga yo. Bwe ntegeeza gavumenti ya Butuluuki nsaba munfune bulungi. Gavumenti ya Butuluuki si ye yakwata Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali. Abakwata Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali be bano ba mafias be tubadde twogerako era be sitagenda koma kwogera ng'omumpembe adamani daku oyo era nsaasire ya muwafumbirwa. Ne nabalala timu yonna njibabuulira kakati ababampembe betwateeka kakazito ne mubeera ku social media nga mubakuwo babuliza muttaka batula mu meeting akisalai opposite Mama Teresa restaurant ne bagamba sente zo twaziridde naye embeera egenda kutabuka ambassador nga naye akazito akawulira era mu kino ne batandika okuyiya amagezi ekintu kino bayinza kisabati emabega omumpembe adamani daku nafuna abantu abayitunda emitima gyabwe naddala bamanyi nti e Uganda oyo bomuweereza emitwalo 10 bomuweereza emitwalo 3 asobola okukyusa asobola okukyuka ebyo nna ne bigaana ne bagamba Katongole Julius y'omukwabo abakola ki ababeera ku nsonga za Lumbuye tubanafiza ati ne kigaana kati ngeze maaso video wuliriza. Baganda bange njagala okubategeeza muganda wange Faustini Masaba nkwebaza Spider Wave mbebaza abasajja mwabataddeko akazito
abasajja bafunye embeera nga tebalina kye bayinza kuzzaako. Sente baziba ne bakola ki ne bazirya. Buli kimu ne bakifuna. This time around nga Fred Kajubirumbuye tebasobola kumuleeta Uganda. Tebalina we bagenda kumuyisa. Akazito kabaliko. Bo bennyini ne bagamba tukoze tutya. Nga batunula mu misango gyonna. Tebalina we bayinza kuteekako Fred Kajubirumbuye. Nabagamba. Ne mbagamba ababika Fred Kajubirumbuye balabe. Era bwe nakikuba ne basirikirawo. Ne mbagamba ndi Fred Kajubi alias Kemiko Ali. Tumutaddeko abasajja. Abasajja abagenda okumunoonyerezaako n'okunoonya gyali eyo ttiimu n'etuuka ebutuluuki nga banoona baloza bya kusaaga. Kati njagalo bawa amawulire era mugawulirize bulungi. Essaawa zino Fred Kajubi nze ebyenjogera wano Fred wajja ticha njagala akomewo era nze njagala ticha wange akomewo akole omulimu. Mbategeeza Fred Kajubirumbuye yali luddawa era kiki ekiriwo. Fred Kajubirumbuye bwe mwatadde wa kazito bannayuganda abali mu America, bannayuganda abali mu UK, abali e Sweden, abali e South Africa, abali e Uganda, abali ku social media, abali e Abu Dhabi, akazito ako bakawulira era ne bakawulira ddala. Embassy yetake waliwo omuntu omugwe twafuna ye mwenyini n'agenda n'anoonyereza na finding out nti Fred Kajubirumbuye alias Kemiko Ali ali mu ambassador's chamber. Ulirize mbozi. Baganda bange twebaza abantu abo abasitukira mu basse kinomu ne bagenda ku embassy. Ambassador Mubiru diru teyagimanya n'amawulire gamutuukako nti baategedde ali wano era information yafulumye era bateekateeka okujja okubanja Fred Kajubirumbuye. N'agamba ngenda kukola ntya nga tayina ngeri gy'ayinza kusomosa Fred nga ne Fred yaluma ku pass yadde bamutulugunya bamukola buli kimu Fred n'asigala ku mulamwa. Mbategeeza bannayuganda gye muli Fred Kajubirumbuye abasajja ne bamuteeka sente maaso n'alemera ku mulamwa n'alemera ku mazima n'agamba no. Tuyina okulwanirira Uganda. Tuyina okulwanirira banna Uganda. N'aswaza abo era agenda kuswaza abantu bangi ng'avuddeyo Lumbuye. Bantu mwe mugenda kuswala abalidde sente ez'ekibi. Bantu mwe abali ya Uganda bebawa sente okulaba nga mutambuza message eyono omusajja omubbi Adamani Daku. Ne mulaba okubanja Fred Kajubirumbuye. Ebyo bikolo bya Stan, bikolo bya kibi. Tebina gye bigenda kutwala nyaffe Uganda. Lumbuye balese billions nezi billions nga bamugamba chuka. Lumbuye n'agamba nedda. Lumbuye n'asigala ku mulamwa. Baganda bange ne bamugamba kati bibino twabisaziza oyina okugenda e Uganda. N'abagamba bwe kiba kyetaagisa genda Uganda mujja kuntwala. Naye nga afiiriridde banna Uganda nga njogedde amazima. Sina musango. Ne babula omusango gwe bayinza omuteekako. Bobe nyini nebalete bibaluwa baluwa ebyenja ulo simanya passport ye sima bikiri yagwako. N'abagamba nedda passport yange baganda bange yino mukebera mu system yamwe bwebanga teri validi. Abasajja ne batuyana ne babera mu mbere nzibu bali be bawa sente nga bakuwa amasimu bagamba omusajja temumuza bagenda tutulisa mbakakasa agenda kudda ensimu swale. Era mwe abali ya sente z'ekibi mugenda kuswala Fred Lumbuye nga ze bana Uganda abantu mubawandike mu black book. Babi babi fababulira bino twaliwo nga bawamba suna golooba Yasini Kauma ne president waffe bwe batulumba mwaluwa twabimanya ababirimu faba bawero coming abamu ne kubo lya mukwata sidunji nono naye lindako tubategeza njagalo bategeza mwe naje muri bana Uganda egwanga Uganda Fred Kajubirumbuye esawa zino bamujja mu embassy ne bamutwala ku immigration offices. Lwaki bamutwala ku immigration offices? Fred Kajubi alias Kemiko Ali ambassador Mubiru n'abanyampi banne
baita the champions bwe batula wansi ne balabanga tebalina kye bayinza kukola ebbanga ligenda ekintu take kijikuba ne babukwasa abo ba mafia abo abali mu immigration era esawa zino bali mukutesa kiche bazako kiche bagendo kwa era tubagamba bana Uganda mwena jemuli inti esawa eno bonga bo bagala okola ebyobusiru ebitaina jebigenda kutwala Uganda ebitaina jebigenda kutwala banansi akazito mukongeze temusikisa Lumbuye embera jali musinungi abasajja bamutulugunya era bavayo ne baleta si diversions esenjaulo tebabajja kumulamwa omulamwa gwa kubanja Fred Kajubi Lumbuye.